ekyali ntandikwa ekafeero Jamada film tukyatandika butandisa ate ne tugenze maaso ku kitundu ekyokubiri twolekedde patu eya plan B oba oyinza giyita nkusibidde ekitundu ekyokubiri tuyina Kagwa Ramadhani mu firimu etandise yigako nulade nga ne screen kwali tukyatandika butandisi mwogeza Joseph nga ne muzanyi we netandika tosande kusubwa ntandikwa na Kito Shakira ekyatandika butandise nga tugenda maaso so nga tulina mwana mwala babiri Anet nga ne screen kwali nnyo tulina kusubwa na Nsubuga Mariam ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso Kafeero Jamada era nga akomye mu firimu yaffe etandika tulina Namatovu Peace ekyatandika butandise tulina kusubwa Segu Jamisi ekyali ntandikwa tugenda maaso kyekitundu ekyokubiri ekyankusibiddeawo Sitole era ne script yakolebwa Kafeero Jamada kaali ogenda okudda erudda tulengera waliwo abayingidde mu nkola yeeyo banayinama banayinuka Serunjoji Babiki ye editor film ekyali ntandikwa tugenda maaso ku mulundi guno basoja batandise nawe bano basoja omanyi plan byekulaga ebigenda maaso mu nsi oba okyevume ebbwa eri kuli ewe waka ng'ate waliwo omulirwana alina kokolo wa mubyenda adeye waka abakyuse engoye bakyuse babadde balina okwegamba olulumba lwe beetegekera Kafeero Jamada ye director ya firimu eno kino kiggwa lwero baagala bakibe nga bakimaliza kiki bagenda okumaliriza bannaffe bano tukyatandika butandisi balina kye bagenda okumaliriza bamu ku baana b'okukyala erudda fundikira ekitundu ekyokubiri munnaffe nga bamukkiriza okutandika okubeera ne twafundikira ekitundu ekisooka nga munnaffe bamukkiriza okutandika okubeera ne mutabani we era nga bagamba omuzadde eno omusajja tewali tabbu kasita omwana gwaba asaba aweza emyaka 7 kakati waliwo muzibe babano plan B sofunako omuwanguzi naye nze olw'obuyinza wange bw'omulamuzi w'okuntikko asemberayo ddala waliwo omuzannyo ogubadde ogenda mu maaso n'abawagizi be ab'ekika ky'endiga buli omu agenda maaso okuba niyeetegekera ku luno olutabalo lwe baliko olutabalo lwaki nga bw'omanyi kwegamba mba mulina omuzannyo gwe mwolekedde buli omu okulaga nti azze amazeeko eno sayidi ey'abendiga esayidi ey'abendiga egwenganyeko n'ab'enkima bo bagamba omuliro gugenda kwaka ate ogwabo we gwaka tegenda kuzikira buli omu aba n'akalombolombo akalaga nti anonye buwanguzi ebiseera ebisinga mizannyo n'abawagizi ab'ekika ky'enkima kati ekika ky'enkima mwe muwaze mutya kuba buli omu yanoonya obubonero busatu nga ke kalago bagamba mwabana b'enkima mutusobola bazibu sobola bali ab'omu byalo abambala empale ez'ebiraka abana b'enkima ngatubuka wamatubuka akayimba bakakola remix wama w'enkima gwatweyimiriridde babano kati muzannyo kiguno oguliko muzibe nga muzibe naye mukakalukanye era nsuubira abakontanyi baffe abakontanyi bali mu nsiika abakontanyi be baliwa lengera abakontanyi omuzannyo ne gutandika eyo ne tuvaayo kakati eyo bwe tuvaayo tuddako mu maka munnaffe ge yaleka maka yagalekera omukyala era tuba tuli awo nga wali wazze waliyo akonkona lujji lwa mulembe ennyo gundi gwe mubaneezigi naye genda okwetegereza ono soba alina abamukyalira buli kadde kati abaali awo nga munywanyiwe maaso azze naba nemwana gw'emirembe nga gyakuteeba bannange ate si ye mirembe banemwana gw'emirembe wateeba munnange nzize gunambiro banemwana gw'oli eno naye ate tulabika bebakwogini ali banjogeraku biki kweni munnange mbaddeyo neŋŋamba nde ku mukwano gwange yagwa ku kibambulira banenga alaba omusajja okudduka bane ekintu ekyo nga kibi nnyo banenga wagwa ku kisiraani ate kitya abamu balaba omusajja okuddukako ekyo kiba kisiraani ono yalaba nga yeegazaanya bamuwa gaapu era buli kimu kyonna yeesa talina wamuluma yagamba ye yagoba ng'alaba omusajja amazeeko emirembe
omusajja musiru, omusajja muwumba tuutu, omusajja n'atuuka okufuuka ekingazamba. Mbufunze kubanga Kiwalabye nze ng'omukyala ye yakoowa Kiwalabye yaneetaaga emirembe laba naye Kiwalabye yalema Kiwalabye yagaana mbu okumulabirira nga wekyali kyetaagisa bannaye abasajja bayiga otulabirira abasajja bayiga otuloleza nga abasajja bakumama omusajja n'afuuka omusajja nze tanfaako ne ngamba kengoba embwa Kiwalabye ali mmezigo nze nasigaza enju wulira okwewaana ng'oyinza okugamba ekitiibwa ky'omukazi amaanyi g'omukazi gonna gali mavivi kino kyabere kyakuyiga eri buli mukazi gy'ava amaanyi g'omukazi gali mavivi era wagaana okozesa amaanyi gaago omanya obufumbo togenda kuleka nti ofuna nentuka okubeera nga mu maka muno tetukwatagana ono abadde azze musaasira musajja mudduka ovanga okubeera ku kyalo nti bannanga oyo omukazi oyo mumulaba nti musajja bwe yanoba ekyo erinnya bbinyo atleast boogera ku mukazi sajja nti mukazi we yanoba kuba ekyo kya bulijjo okunoba kuba kw'abakyala naye omusajja bw'anoba omukazi oba ofuuse tembere obudde bwo bw'oba muti gwe guno gwe bayita omweramannyo neetaaga obudde bwo okunfaako okundabirira omusajja tamulabirira bannaye alamusiiga ebizigo kungalamiza ku kyala kujjayo kwagato kunkuba kakano ono kyamuggwako kunkuba n'alyoka ankuba bw'oba olaba yamukuba engato y'akakondo mu santiri nze nga nze bw'ondaba ng'odda ku nze ng'okuba bamukuba n'aguba n'obukongovula obulaba yaguba sajja muzibu nnyo ekyo yamufuula eggalabi kusoboka ate nga teri muntu mugumu kukira ddiba lya nswaswa sookoleke gwe mala okufuna ekyokunyolyoka ompulira amata amafu ago oyo bujwanga tonnyumiza owa Kiwalabye kale ogenda okuddako eno omanye obulamu bw'omukyalo bunyuma outing ziba za mu bitooke mutuula ku bino ebijanjalo bye baakuba ne bajjamu ebisusunku ebyo byonna byonkolera ali mu kwebaza bane mwana ngesimanyi ngaije nakwebaza naye nga musajja okala kisooka vaawo situla amaaso gonto okimanyi nti katulabe byogero bikakasa kyekana ojja kunkwasa ensonyi ojja kwasa ensonyi byogero bikakasa mwana mala engeri gyali mulaavu ye alaba ensonyi ne bagisigalako babiri n'omusajja we ekyamagero banne mukama n'asooka n'alyoka agamba mbuba ensi eggwawo n'alekako omusajja omu wekka gwe tubeera babiri asajja yonna alabiri awo ne baba taata kyogamba taata we ne waba afudde naye omu ku bisajja sajja taata ne waafa era nkaba mukala awo ne tumuziika ne kiggwa naye enkeera lalubamubeyi kuba nsanyukirawo bane musajja gombe ozijjukiziza naka kati ate oyo omukazi aba muzibu nnyo ovanga ku muwala yeerabira abeewaabwe ye n'asala bagende n'omusajja bane mwana gwo nsanyusa bisubi binsalaasala mu kisaayi kyokka gwe weegenya ne lunaku lw'eggulu wagenze kale ekino kyadde kintabudde akasaka kajjo kabaddemu egundi bamukasaka nnyo gye bakyama naye eyo sige nafunye awalala nafunye awo olumbugo teruseewa genza okuddamu okuzuuka kati era nga siddamu kukuza eri mu kasaka ka kamyu eggulu yamutuse mu kasaka ka kamyu kati enjawulo yaddemu kamyu yonna yadde byakamyu byereere mbadde mmanyi tonoolera kasinza lava eri wano gamba tukaddemu anko adde ayagala baddemu ovanga kumwala nga yagamba tundemu kirabo wuno yakimugamba okakasa wange kati kakayogobadde ogaakamya kwokyeza oli muzannyo netudde eno gwe bazza okukyalira yagoba omusajja ali wano yagamba alinga malayika yeetiriboosa kumbe mbyongerayo mu bannamateeka nga tugenda mu bannamateeka ng'agenda maaso amunyumiza akakodyo ke yakozesa okubba abasajja banna abakazi mwekaza ne waliwo abasajja abatabbika kyova olaba abaninga yagamba wicagawo ku kipapula kya seminti ate bono otwala ki birala nga yeerabira woomugambira omuniga tugabane ebintu kale siganye kyekipapula nkikulekedde mwala alinyafuna ekirala kwa diweya kuba olwe bakambwe omuki ava erikwe gaayina amaze okwekutira ng'omubulireyo kasasiro omusimanyi biki tugenda mu maaso era omuniga waba aterekaga kanterekaneza kakomando omanyi badde mumwekyusanga yinza okwekyusa enkya nosibya enjala
bwana munenyo ono yewanira mu bulamu bwe okuba nti ali omu. njagala Nze bannange mmanyi nze bantambudde bangenze mbidongo bansuzeeyo bankoze eki ne mukubo sikyatyamu ne bandeepinga ate ani anaagamba ni bakuyisizza bubi. okunyirira Buli kimu ndi waddembe lyange waddembe okubeya waddembe okuyuzunga n'anoonya obulwadde bwe waddembe okukola kyonna. navuma embwa sooka oleke ng'omwana Omusajja yafuuka mbwa, omusajja yamukolerera mazima ezaali entuuyo ze. naye omala Essaawa eno mbwa. era abasajja siba Era tulina nnyo okuyiga obufumbo bwa kontulakiti kati. bagende beyagalira eyo Mpira mugusambire kontulakiti. Manye nti munaye nkwasizaayo omwaka guno. Mba mutuuka myezi 11 awo atandika okunoonya obufumbo obuddako mwaka omulala. amanyi nti nno ajja kuba nnumiza nnyo okuntwalako omwana kumbe anyamba biyambi kweseetinga Naye nze bwe natula wansi nedowooza nenkosa obwongo bwange nenga laba omukazi ono kamuleka agende n'omuki n'omwana bana mbu yakayanira omwana n'amulekera. kuzekuzeemu asuka emyaka 7 Kati ndi naani baamusaba baamusudde amugamba nti omwana alina okuba ne taata we ku myaka 7 abadde mbobeera naye. Kati ye ono yagamba abadde nga yeeseetinga bweseetinze ekyo agenda kumpulira akanfaamu mwana wange alina okudda. Ebyo byawuza simanyi omwana we omwana wange alina okudda ngenda mubonyaabonya. Ekigendwa ky'omukazi ono kyakubonyaabonya musajja. Abakazi bwe bano bakuba sajja baba tebayagala kulabika ne balaba nga balyoke abayagala aboneebona alye ne ku ttaka. nze mirembe nkuma Naye ekirungi ekiriwo eddogo lyafuluka simu kyasobola kutuloga terikyakwata. saagala Wali wamedda eddogo erikwata ngalijja wa ajja kumpulira egenda maaso eddogo sirikyaliyo naye agamba esse bajja kufaafaagana naye. Kaakati neerudda waliwo omukungu atuuka musajja atumuzibe naye ng'agenda ku ssomero n'asoma okumanya naye Katonda alina engeri gy'akola ebintu bye. Oyo gw'olaba buli lunaku waayita amanyiiwo alina mukwano gwe bw'ava ku ssomero gy'ayitira erudda. Nze nsanyusa okulaba. Awe muganda nga nsanyusa okulaba muganda omaze nojja oyingiddewo Tulirako wano. jangu gw'osooka obukyaga bano baatuliddeko asanyusa omula akumba oli awulidde omusanga Nova kulaba awulira bulizi talaba ne pankia. Bikwedde. Iye. laba Yawu ne nayiweza. abadde alaba bikonde bya Pacquiao ne Mayweather kono ndiwagirani Wanga kadugala. awagira kaddugala Mayweather Ola kuleka kadugala mna. Empagira cherupe. Wulira? Goina magezi. Ye. Singa konsefe n'abaduga twali tulina emitima weji. wuliriza Gira bakadugala bannafu. Singa tuwakulaakulana dda. Nola buli. Awakila cherupe. Sajafu. Muga. Yafa. kakando muzibe Egwagi. asasira abantu bagira bakyerupa oli omusanga agamba yoyo waffe simanyi mpagirani mundi wa seno enambole situkulaba kale lwakuba enambole wabeerayo abakozi ng'omupiira guwedde kyekitutiisaayo Bacherupe bakyatufuga nnyo. tugenda maaso balitya okulabika nate balitya atereeza mandage mwana gwe Bannange. aliwo n'abadde atereeza bigimusa Ne bannaye musajja gwe. kalunatu Kula. kali emyaka kulantya Okimanyi bwe wali nga nkyalika nakatobe nti nakati bwoli. nze mulimu abantu bemutunulira ku kyalo nga temukula sunsa mmere nganda binyambye baatuzaala kyalisayonka wamu naye twakula netumuleka kulya akyali mugumu mulimu abantu bo nga tebakula nze semanyiza butto Wanjita. ndi nnyo ku doodo mmere nganda engeri gy'aladoodomu kyekimuganya okukula Na. obukupa ali wamu yakupa ali awo mulongo wamba oli yuno Kikyate. alina amannya ye maanyi mapya buli kaseera abamaanyi mapya balakyanagwe bannange ng'onyiriridde katulabe ennyirira abula yanyirira ogenda okulengera buli kimu bw'ati atunula alaba okuguukirira agguka buli wamu oba obaako b'oyisa ogguka Balkoni.
yakola buli mwana muwala buli wamu yenna wakola ensuwa katulabe ensuwa Chuka. namwongera ensuwa Mabeka ni mwana security eri gulugulu banange simanyi nti omuntu ayinza omenya ekkomera eryo nobody can do that to break that prison ayagala kuyingira mu kkomera Embeera ye Kampala wa Kizibwe wange. mulongo yakadda Mwazeke na kubiri. Kizibwe yamufubutudde ng'amumanyira amwabulawula abavubuka b'oku kyalo ate bane omuntu kasita agendako omuzigo gw'essite akomawo mu kyalo nga muzibu nnyo Banga Kizibwe wange yangobye. ayogera mazima manyi amazima gali kufuula ow'eddembe waliwo okudda ku kyalo n'ogaaze kummula muddayo kumba eri bifu yayogera ne banvu mugosaka mukazi yangobye yaŋŋambye enviiri ogende ne ŋŋamba kanve wano Kinayagaliza embazi. okimanyi buli gyesala zesaba Katonda yaziwulidde nakamba singa abawo ekigobodde mwana gwe kuba baŋŋamba oli eyo totiba otiribuna katulabe gwe ayalabbi yawulira ng'afunye essanyu buli wamu mwana gwe Sikuwagala. kiki bannange mpulira n'akamenya ekkomera ate ng'omenya kukujja yaani abasibe bali eri abasibe Kunkubya nakimuli. gwe mwana gwe okimanyi nakimuli Senga mpulira sinda baŋŋamba mbu oyagala nakimuli ate nga ndi yagamba nti nze mmenye ekkomera lya nakimuli nze nakimuli leka Kyaliwe. baŋŋamba wamuzaalamu omwana Sibigamba. nedda kati kankunyonyola wulira omuyaaye Okiwulira? nakimuli Nuka newe twali tuli awo munange nga tuli mu mugundi eri ewakasaato mu mugundi akyusa emboozi ku kino kyalabe tayinza butagikyusa kakati nga tuba tuli mu mugundi emmanga mu mapeera asoose mapaapaali tuba mu mapeera tuti ndabinda kati enkuba nebanga ejja ne mugaa twandigize engeri ovakedo gye tumulaba ate nga n'amapaapaali weewaawo kati enkuba ebindabinda eti egenda okukwatakwata laddu n'eryoka egira laddu n'emyansa ne nga laddu emyansiza laddu n'emyansa laddu n'empulira nga laddu emyansiza ngenda okugera ne laddu n'emyansa ngenda ogeregera nga laddu emyansizaawo ono awulira laddu ejebaluka kati laddu weekumyansa eti okubanga ebaluka omulundi gumu bwe guti bwebaluka omulundi bwebaluka bweti laddu ngenda okugereza ensasa gene jamuwala nenjangwa ku muwala nti ogenda okugira ati ng'ekkomera ligize bane onyweza ng'ennonyoza omuwala ngenda okuba nga atagulukukayo bwe nti ng'ekkomera ligizeemu nga ndimenya komera nendimenya komera angati awo munange empozi eriwo tugenda maaso sooka oleke. Lwankuba. laddu omusinde gwa laddu guli gwe gwamenye kakati laddu yeeriwa yamenya ekkomera lya nakimuli naye nga laddu yamukanga kati mukumutomera ati yamutomera tagenderedde mwala najjafunaawo ulayenza sikiriiko ekyo kasita gwe oli munango bongoba naye ngobera just wali nali nkugira nkyokya eyo engato eyo eriko wagundi engato ye bwomu ku kyalo kuno era tayagala muntu yenna kwegamba yalina n'obukodyo bw'essite obw'okufunyako empala empanvu yalina obukodyo bw'ekibuga era yalina okulaba wala avudde e Kampala tegeeza bali bumu ne Kizibwewo kati kyogenda okunyambamu tugenda kati gye tugenda okukola tugende tulabe nakimuli we wabeera mugyeyo ndaba omwana nga tumugjayo kati tuddemu tube nga tuba nokimanyi oli myaka mingi okusinga nze age is just a number age tekitegeeza nti gundi olaba mundabye n'envi ate bumasini obwajja buli wezimera wasala naye bw'oba oyagala ssente kati kino kyo sifo byonna byennina nze ngenda kulabika ssente siziina naye omutima guugwo ebyesente tewali nina mutima gwenkuwadde ate gwenkwagadde nyo labanga okuba abawala ngamba bawa n'entumbwe kakati nogenda okudda eno amaziga gabalukawo wano mu maka amawulire gantuuseeko kikeerezi nenaw maama muneeno olusonyiwa obutaziika okufa okwamangu kutyo kakati nono yali muganda wa nnyina anayinza okufa kwa maama Kiwalabye kwankubyewa Kiwalabye nnyina yafa omukazi yamuvumaavuma namala namuvumaavuma namulwaza puresha mukazi wattu puresha yalinnya era puresha weerinnya yagaana okukka nawulidde nze nga ne pulaani empeddeko yegenda mu maaso
laba bwembifuna nga leeti saasobola kuziika. Yafunye amawulire ono nno yali mukwano gwa Mirembe. Mirembe yafuka ekyegugungo. Siddangayo kumanya bimukwatako yadde. Era tamanyi kikwatagana kuki ku Mirembe, tamanyi kiri maka gaabwe. Yagezaako nnyo mu kansolinga era bayomba bubi nnyo ng'agezaako mubuulira ekituufu kyakoze. Ekintu ekyo sikyali ku mulamwa eky'okuvuma omusajja. Abakazi bavuma abasajja bulijjo naye tolikwata kkubo n'olabika nazaalawo. Ekintu ekyo si kirungi. Mukazi okuvuma nazaalawo kyetaaga nga gw'ovuma famire tonnagizaalamu mwana obanga toligizaalamu ng'olina n'entegeka ezigenda. Muto wange si kirala. Ono yali mukulu. Maama wa Kibalabye ono yali baabawe. Yavumanga nazaala we. Yamuvumanga omukazi oli Mirembe yajja n'avuma omukazi buli lunaku ng'amuvuma n'atuuka omukunkumula okumufuula emiyembe n'amuvuma nnyo bw'atyo. Era mu kumuvuma obwenkanidde awo omukazi pressure yamukuba. Mwana munne mufida. Wanki? Ebimu ku bintu maama bye yalowoozangako maama wa Kiwalabye. Mwana wange yakola ebintu bye. Mwana yatandika manyi, mwana si mubbi, mwana talina gye yabba. Atandise okukola bannange omwana ng'akoze. Kati ate maali gy'abadde afunye omukazi wuno agimubbyeko. N'amutwala mu fida amwawaabidde buli lunaku yamukeererangako ng'ekyenkya kyabivuma buli lunaku byakeeza bano. Maama omwana wa mugamba mwana wa maama maama kitalo. Bizibu. Ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso kye kitundu ekyokubiri ekya pulaani B. Efirimu eno nja kugiweereza buli omu gy'ava nti mukazi kubanga esinze kutunula nnyo mu mpisa z'abakyala. Egenda maaso yekwatagana ku mbeera gye tutambuliramu mu nsi. Namunaye maama sirina kyokkola. Kitalo nnyo ekyamutoowo naye amataaba gaago amataaba ate sente naye olaga wala. Nange oziize n'abali abakaaba. Osinza abakaaba ofuna n'abala abataziika bajja baziike mu nziika eno. Kira munnange ozizaawo ekiriza ezagenda mu bugi bw'abakungubazi. Singa balina bawandiika amataaba ago. Tugenda maaso mwana storage. Tubatuya. Gwe. Storage. Tomwali. Ataliwo. Mbadde njala mulaba. Kubanja. Amaka amacyankala mugalabirawo. Gaba ebintu byanyu ataliwo. Ngachi. Ono abadde anoonya ekitiiyo ataata yatugaana okugaba omanyi oyo w'omusi wampi wa musambagere. Kudenja. Katukoze tutya ate mugize temunya. Muwanguzi. Muwanguzi. Nyenzi nga sikubuziza kulungi. Toyina bulungi kikizi. Obulungi tayina bulungi bwali. Akasente. Ate nina muwadde so. Bwo. Ate wali buzibu. Muwanguzi. Okay. Kakati. Tuze kakakwa. Sente zino nziwadde ono. Okay, mubere bulungi. Mubere kiriya. Kale, webale. Bakwasiza alaba. Kadi muwanguzi. Atuwadde. Owa atuwaddeyo mmeka? 10. 10. Leta ndabe. Manya mpulire. Teri ka 10. Kase waziba 2 tosiruwala. Nedda. Tandise nedda mbadde nyangire munango wakiki obo nesiga. Ekyo tandise obutankwesiga. Kubanga omuteresi ayinza n'okukubya emiggo omugampaayo omutwalo najjayo olwasa. Ebintu byonna babikwata ne babimuwa. Zine ndowooza tugenda maaso. Ate kati mutawaana ki? Mirembe kye yabaddeko yabadde mbu ayagala mwana we ono Kayongo. Kakati no Mirembe atandise okuddamu okusiikuula enkundi era nga wetwogerera agamba abulira ayagala mwana. Ebintu bino si birungi okutwaliza awamu. Bagamba Kayongo emyaka gy'alimu naye munnange kubeera nga bw'omanya era amateeka bwe gakola tuufu nnyo. bali bagambe ndi awo mwana mukulu atuuse okuba n'ekitaawe era bwe kiba bwe kityo omwana alabike nga maaso n'okuleka ndi aba n'ekitaawe takkiriza omuntu yenna ekyo balina okugamba kubanga omwana oyo omwana Kayongo talina kuleka ndedda ku sayidi ya nnyina alina okulira mu bantu be bwe kibanga obusobozi we buli era nga tewalina nsonga yonna lwaki omwana abeera sayidi eri ey'obukojja
alina okuba nga avaayo. Omukazi ku ngeri gyayisanga entalumbwa atwala omwana afa amukuze mu mpisa ezembi, omwana asaanidde ovaayo. Yatubeerera ki? Mirembe alinga gunakani gwe babateekera mu mmindi ne bamubafuuyira mu mmindi. Simanyi naye nga ajja kakana maama tewera. Ono nno ye muto w'oli. Maama yasigala okulabika ndi akuuma abaana bano newankubadde nga abaana bakulu wabula baba bato eri bamaama. Taata yabadde ki? Akuuma maama. Akati n'emboozi kikyate gwe. Amukubira kumusaba ssente za kameeza. Agomaka. Amukubisa kimigere teke. Amukwate namugalamiza namukuba emiggo ki. Amukwata waki. Namunyweza. Bakwata maama nga neza akwata mubbi ne bayisuula eri. Ekyayamba mugogwe naye yali akubbye omutwe awazibu. Bambi embeera yeekeraliikiriza. Kino kizibu kinene nnyo. Tekyetaaga ku papa. Kaamu akadde nyene ndooze. Kati abaana b'ennaku zino ate bategeera osinga abantu abakulu. Sijja. Bakubye tabaminuka. Gwowoza simanyi maama oba amukubye. Tuba tuli awo. Tuli yakuwa. Kyalo. Akaseru nkumbi. Muli mutya seeru. Je baleko luze. Kale. Mama antumye ku mazzi g'okunywa. Bannanga abantu b'omu kyalo basaba. Tama musabiriza nnyo. Musaba baba bawandiika katono. Kane ku kyalo ki. Ku kyalo babogerako mu kyasinza okusaba kanve na wano bulunaku tubawa. Nakuwadde ku makya ne mu ttuntu n'olweggula apaana komawo wiiki ejja. Yawola okukima amazzi n'okusaba amazzi g'okunywa. Mazzi g'okunywa mwala kamuze kulya bwobwe tuli eno mumanyi mugemu twogereko twafumbye ebijanja aluba mukene. Mw'ekyamazzi b'ekiti. Naye nakanja ku nkubulire. Amazima gasigala mazima. Ulira. Ekyalo kino kyonna okiraba kiboogerako tewali kye mutasaba. Mubulako kimu kujja kusaba bulya mu kyoto timunuuneko ekikeeto kibaluma. Kati okwo kwogerera. Nsaba ekyokuba ku makya. Tewaze ewaka n'osaba ekibiriiti. Ekibiriiti n'ekitegeeza kyalo kyonna kiramba kutwogerako. Ulira. Naye nkubulire. Nakanja. Sajja yagala emirembe. Naye woze wano emirembe ne gibulawo. Mbuuzi olaga wa? Ozanya n'okuzanya. Gwoba okyali ku kukaabira musimayo mukazi atabuse. Waliwo ate embeera endala gyetabukidde. Mirembe yayisa bubi mu Kiwalabi. Bambi. Amukaka. Ono okuva luli we yajja okulaba kulabika nti alaba ku maama ono. Tamanyi Kiwalabi ali mu mbeera ki. N'atwaliramu ne Nazaalawe. Teyakoma okwo. N'addira ebintu mu nnyumba byonna n'abisiba n'abyetikka n'abitwala. Ekyaguwa Kiwalabi kyali kizibu nnyo. Siriikiridde. Era nganze ebintu ebyo kwegamba ng'ono yali mukwano gw'oli yagenze okyetegereza obulungi nga basaanidde okubaako n'engeri balina okuba nga beetondera Kiwalabi. Kuba tebamanyi embeera gye yali omusajja yali maka gaali gatuukiridde. Bannanga abakazi muzze emabega. Naye ng'ate abakazi abalungi batwala mu maaso. Mukazi yenna yandibadde mugongo gwa bba. Naye abakazi mutufuukidde ebbereege. Okusonyiwa tekugaanibwa. Kali bambi abadde azza omulayika ndi amubuulire maama. Okwetondera. Nze ngamba oli. Abadde ayagala yagende. Alabe Kiwalabi yamwetondere. Maama agaasi kyandibadde kibi. Ekituufu kiri nti Kiwalabi amanyi nti ono yali mukwano gwa mirembe. Ate ebiseera ebisinga bagamba nti mukazi wo omuntu gw'ayita naye oba oliawo empisa ze z'abakola ki ziba zifaanagana. Kakyatagala Kiwalabi kwe kumwetikka. Era ayagala agende wa Kiwalabi alabike nga amwetondera. Asobola omunnyonnyola nti mukazi wo nze nalinga mubuulirira bubuulirizi so si kumwonoona. Munnange tontwala obubi. Wiiki ejja ofunemu olunaku lwonna ojje kutwaleyo. Yamugawo ojja kujja nkutwale gyali wa Kiwalabi. Eni munnange kale maama neeyanzeege. Tomanyi kyonkoledde. Naamu ne maama ekyo ojja kuba onnyambye. Njagala ngende neetondera omusajja oyo kuba muntu mulamu. Weebale munnange kumbuuzaako. Ondabyeko nnyo munnange. Ekizibu kyonna kirowoozaako entegetege ne zinfamba. Okwo kufaama. Ono alina ekizibu. Magezi ag'okuwa. Naye ekizibu kyonna okumanya kinene kifaama entegetege. Ekizibu kyo seeru nkumanya kiŋŋamba. Nensi n'enteni kuba omuzadde yenna ng'ategeera bulungi nga talina katuli ku bwongo tasobola kuba mukyala we ng'abaana ababwe balaba. Bali alina ekizibu bambi ajja akibuulira mikwano gye.
ekisinza mutabula maama we bamufudde akagoma aye naku zino avuganga namunjoloba n'olwekyo nze amagezi genkuwa womulaba atandise omukuba bw'ati dduka ku poliisi omuloopeyo bamuteeke mu mbuzi ekogga akoggereyo akikakasi amitayimbwa. Taata yamusasulira school fees. Kati anamusasula ali mu kkomera. ate kagezi Omusasula ng'ali mu kagezi nnyo. Oddayo omulundi ogwokubiri ng'omuloopa nga oba mwongerayo. Kati atona amagezi galeese kwe ga mazibu nnyo. Aye muwawabire ku poliisi olaba akuba nnyoko. Kono nale bwe namukuba school fees anazikolera mu kaduukulu kwe nane mu kkomero ino yayo. Bw'abanga tazikuweereddeyo school fees mu kkomera bamwongereyo ku meere. Mwana wange ojja nondabako osinga omwoyo. Akano baba bagenda asibula omugenyi. Mwana wange mvudde kwata wano. byolesa ali atya. Ava wakiwalabye. Era akutumidde. Java. Nebino mufulete. Bannange. Amwereza n'omuweereza. Oh, yampeereza Ssebegugu. Waliwo amwereza entanda yiyo Ssebegugu. Nze njagala omugaati. Bannange omwana oba yakimanya atya nti nze njagala nnyo omugaati. Ajijijiji. Newe kutaba buluba ndi kazita kasukali keekaako. Yawulira nga bamutuuse. Owange maama nkukomeza na wano. Zawano. Ndi kansoke nzireyo nfumbe n'ekikanga balwaire. Kale. Otyo. Bonna tabaze migaati gino. Kitegeeza. Wai. Bwana gwe banenga ndudukula ali bamanyiganye. Sibone njijinga ne ukuze entumbwe. Ukuze ttama osabye ne kakoba. Ebbanga. Bagandika kakoba wabagaga bakazi bedda balinga bafala. Kulaba ne kakoba amanyo ine sente. Bali basiru nnyo. Kati abanika kye batandika ng'asibako obwoya bw'embuzi. Kola kakoba awo. Kendi anonya kiwalabye. Kwenchi walabe gwenjagala. Tamanya ku kyewalabye. Kyewalabye ogwamulaba musajja mu. Ekintu ekyatuka ku kiwalabe bannaye unaawula kimutabudde. Kiwalabye omanyi yali musajja mulungi. Bannaye musajja wampisa omusajja atayomba omusajja omukakkamu. Okumulaba tu. Manya abakazi babala. Ono agamba awuli agala amulabeko. Yawo nsobola okwetu. Njagala olabe baga kiwalabe yafuna gyapangisa naye talina mukazi. Kati agala lekendi amulabako. Oli ataliiwo. Nze nga kali lwakitolabye nze mu kifo kya kiwalabe kuba nange wendi. Kiwalabye omunoonya mugamba ki? Emmemeka. Manya abakazi balaba bayino ayinza bala akazannyo kaawo. Engeri kiwalabye ono gyayomba n'omukazi ye n'anoba. Oyo aba musajja mulungi. Omufumbirwayo omwaka n'omuyombesa n'anoba n'akulekera ebintu. kubanga naye tetumanya no kikyamwagaza. Manya akeera ku mulimu. Naye kirungi waleka ekisumuluzo. Omanyiwo. Kati nja ono amugamba ndi kale. Oba nakusanga mu. Nja kutwalayo. Kazite ekisumuluzo kimanyiddwa bwe kiri. Nze nja kutwala nkugulira akusange kweni awuzanye paati. Hello? Hano tugenda maaso. Vincent. Ndi wano ku gate. Vincent. Ono maaso. Hey. Kali maaso akubira alina gwakola bamuyita Vincent. Anji? Munaye nafuna ebizibu enyo ne. Ali kukikomera kweni munange omanyi. Looni yantwalaganya. Banzi bakasente ennyumba nengisinga siyadda. Senabutiti. Kati nsula eno nabutiti akayumba kange kalike nali nzimbira omugenzi kensulamu. Era ina akayumba kazimbira nnyina. Kade bamugoba mu kiraba gali amaka. Bulaba looni. N'okumanya nanga abantu Katonda tutonderanga tulina okwegendereza. Gwe nozimba agamaka. Ate ne weewola looni. Oba wagigula mu looni amaka bagazimba mu looni. Wensi mwakula mutya. Banyabo pulani bi. Nolira. Yonenedde kisiru kigezezza kumpa obusiru naye nze ne mbugana. Ono amanyi mukwano gw'obusiru wa Adamu wa bubuuse. Alekerawo okusaa sente zakka. Y'amagezi galabye agenda kugamba mama walekerawo saba sente z'okukameeza. Nyamuyamba. Oba sekyafuna omulimu tukole babiri. Muwanguza awulira. Yensi yagiwangwa tayagala kola ku bizibu byayo. Nakanja kate no yaze. Bayina ge basinga okutya alabikira mu bbala lyakusaba buli wajja. Baleera anonye ekibaba beeraliikiriva enjoka zibasala. Mujye bale. Kikiruze. Njabaleko muwanguzi. Muwanguzi ki? Nze nkola kwa kulya. Talina gy'akola okuggyako okulya. Ayo kasitala go mulimu. Uze. Mama antumye ku munnyo.
Batebye. Nammwe mwandaba nsusa okusabiriza. Ulira. Omunnyo kintu kitono nnyo tesobola kutwawula. Kitono nnyo atigoza okukima kitaawe yeyaguguze. Tozukusa mutali magombe lwa munnyo. Omunnyo ogulire tabu. Mutali magombe. Kati guleke nze seeguya. Ku nsi ya Mukameno nze seeguya. Ate abaavu beekya. Nze nkoze eki. Ombuuza kyokoze gy'obula toshiraba. Kati guleke. Mwanguzi. Ensogirabye. Zasijiraba njondi nabuwulitse. Nkozi wamu. Firimu yino. Genda maaso. Gamba mukwano tobeeranga wennyamira buli ssaawa. Kakano ogenda okudda eno. Tutambule. Waliwo abali mulaavu. Tuuka ku buli muntu. Kasita eky'omukisa kye. Namunange tuddamu nkweraliikirira kasa tulina etandikwa. Vincent yali mugagga ali alina akasente ne looni. Abantu balya looni ne bazimala era kwega kuba kuzirya. Bali okulya sente ze nalyoka atugguba lirala. Era kati ali wano. Gaza. Namunange. Mwebale kungumya ono ya mugumyako. Z'amasuubi. Okubeera nti omumya bwe. Era neebaza Katonda okuba ni muno byonna ebyanvaako. Ate gwe wasigala wooli. Ani yandibaddewo okungumya mu kaseera kano ak'okuyiikayiika. Bane mwana gwe neeyongedde okwagala. Bannange ongumiza nnyo munnange mukwano neeyanzeege. Tugenda maaso. Waliyo akonkona. Waliwo akonkona. Yingira nnyabo. Mugamba jje. Maaso. Genda okulengera maaso yazze. Maze n'otuuka. Ntuuse. Sense okulaba. Kali kumbe maaso abadde amunoonyeza eri ewakadde ku kikomera kye. Maaso. Maaso. Era ddisi. Mayisa wabeerayo n'emikwano. Nze seesembeza mikwano gy'abakazi. Tuli wano. Ongambye ennyumba yo baki. Sina walina mukwano gwange omukazi nja kwekebera mutulabe walina mukwano gwange omukazi. Sirina. Nja kwekebera bulungi. Kati ono mukwano gwe. Ya. Innocent omuyita otya? Kizibu kino kiri mu nsi bano. Ono ye buli kimu kyange kubanga yambeezaawo. Vincent. Nako nange. Vincent tuwulire. Maaso abadde azze kulaba mukwano gwe. Biwanvu. Bintu bizibu. Ono tamanyi maaso. Mukazi wa Vincent gwe yali amanyi mulala. Looni bwe yamukabba. Abasajja bansanga wange. Ulira. Bamufera. Nsomera ddiiru. Bamusomera ebaluka. Amafuta g'ebunyolo. Musime bagenda kusima amafuta ebunyolo, simayi bagenda kugira. Enzitunula. Babenga omuntu ajja atanagamba mbusimayi tuli mu mafuta ebunyolo nga. Ngobugaga. Sibe bayinginiya. Sajja amafuta gasimwa bagundi. Ate mbuulye nga akusomera mu lulimi lw'otegeera. Mutugenda kubalula ddiiru mafuta gai tulinako waafu. Kati kyetaagisaamu akasente okase ku akawunti. Ampa ssente nga ndina abasajja. Laba. Naye bwayita akaseera katono nnyo. Yasinga nnyumba. Banka. Ng'agenda mu banka ng'assaayo majja. Tewali n'ekikumi. Kati ne ssente yagenda okudda okebera ku akawunti kwe yazissa kwe bamugamba azisse. Manyisa asajja agamba mbu simanyi teeka ssente ku akawunti eno zikule. Kumbe zaatuutuwala. Agenda okudda okebera nga sikule. Abasajja nabo bennyini nga tamanyi gye baakwata. Ekibuga kiyimiriddemu abantu bangi abayimiriddewo ku kufera bannaabwe bo babeewo. Nendaba. Ekyo kye kizibu ekisookerwako ddala. Nensiraana nemmanya nti ndukuddemu. Lengera. Nensiikiina. Nembeera wano nga nzenna ninga tali ku nsi. Era n'omuntu eyaliŋŋumiza mukyala wange naye n'atambula. Omukazi naye kye yakola kwe kumulekawo. Eyalina okumugumya okumuzzaamu amaanyi. Omukazi yajja mukole mubeeko we mutuuka ate mutuuseyo muddayo wansi anaasibamu olw'oluguudo olw'okula nga bwe tuddayo tukule nga bwe tuddayo n'anoonya abaakula edda.
weetaaga pulaani B yokka. Yamugaa kituufu obulamu pulaani B. Manyi buli muntu pulaani A bwegaana oba ne pulaani B. Kyenkugamba yensi mutu. Onamugamba bulijjo bwentyo bwenkugamba. Toli atambula ku pulaani A. Pulaani A bwegaana olina okudda ku pulaani B. Abasinga tuladda ku pulaani B. Nkiriza. Ate nga tugezaako okuyiyayiya necca. Tulina okugiraba. Ozannya ggwe. Pulaani B obeera waawo mpola mpola nga bw'oyugirako awo ku pulaani B. Ne bw'ogira. Osobola okudda ku pulaani C. Omuntu. Mukyala wange ono. Neebaza okulaba nti tugenda maaso. Buli lunaku olukya kuggulwa ngumya nti. Sajja atwa amaziga g'amuyita muzi omusajja yali abala empapula ate nga zaabizike kakati okutandika okubala ebinusu ate nga bya 10 nga muli obwataano. Omusajja watuukira okaaba akaloboozi k'omunda ako. Ono yamutulagala n'agamba ni omukazi nandika mu mukozi ono laba kakati nomba ono yali mukozi owawaka. Omukozi bwe yali ow'ewaka embeera bw'etaama omukozi ono baali bamujja wala era ye yekka amulabirira buli omu naleka ndi agumya munne. Ono amugamba olina ofuna pulaani B. Ahani okuvaawo ng'amuyita ye maaso n'osuulira ku mwoyo. saagala nnyo kubeera na mikwano mikazi gino. Oyo omukyala wamufuna oti? Omukyala oyo twalinga tubeera agenda maaso ng'atuyambako. Ambuuza ku ky'omukyalo ono gw'alabye. Yali mukozi, omukazi yali mukozi. Bw'agenda kati oli bwe yanoba nga nange munange sikyalina muntu angumya. Omukozi twamuwa ssente addeyo naye nga baasi z'ewaabwe babazaala wala 9,000. Eyo wala kweri waabwe. Kati sukulu fees za baasi zaali ntono. Kati kumbe bali mu kwogera omukazi ali mu balumika abawulira naye nga amugambe baasi ssente ze bawa omukozi okuddayo zaali ntono. Omukozi n'asala wasigale ne boosi we nga bayambagana era we baali bayambagana n'amuyambira ddala. Kati yali asula mu kisenge ky'abakozi asula mu kya mukama we kono n'oddira mukomba box n'omufuula mukazi wo. Bali bamukomba box tebaba mukisa atambula n'agenda. Naye abantu abasinga sibakimanyi waliwo ku nsi kuno abantu abaazaalibwa nga alina kubeera bamukomba box. Ekyo tokiwakana. Nze nabagambe nga mwekebera bannange wooli we wabatuufu oyimiridde mulina okwezuula. Oyinza okuyimirira awantu nga ekituufu oyimiridde mu bbala kyamu nga wazaalibwa kubeera busigaalo. Omwana ng'andi wala oyo. Ono naye tosobola kummanyira ndeka n'okundeka ono mukazi simuta. Kati no tudde ewoono. Maama. Akubira nnyina. Gye ndi munna. Ate mwegendereze nnyo entunula y'obukazi. Akakazi kaba akakazi okalabira katunula lulakya kabbi kaliraba kano. Asigenda kujja naye ngenda kuweereza drive ebintu byonna bireete. Kuba nfunyewo olugendo olw'amangu ennyo. Mami nsonyiwa busonyi mukwano naye nga buli kimu kigenda kujja drive agenda kireeta. Egenda maaso. Ensonga kale nabadde njagala kubuulira bya Kiwalabi. Yabadde alina otunula mu nsonga za Kiwalabi ne nnyina. Bazadde be tebaamanya kikigenda maaso mu bufumbo bwa mwana ono babagamba obufumbo bwatankuuka. Ukwana naye dda. Sajja namugoba banne maama omusajja ali anteeka ku bunkenke. Musajja ne mugoba ne mugamba va mu bintu bino kambibeeremu. Ulidde. Ne mugagenda. Maama ebyo tetubyogerako ebya Kiwalabi. Ebintu ne tubyawuzaamu. Era nze nali nsazeewo tugaba n'ebintu wakati lwakuba ate yakola entonda. Nakola entanda. Bannange ono seddu muzibu. Era mami ekyo kye nali nina okukola. Eno firimu njagiweereza abasajja mwenna mu nsi mumanye ekituufu kye muliko sibagaye simufumbirwa naye nga ekituufu simulina kuwasa. Ojja kugwa ku ngeri k'omwana. Era firimu eno kandabe nga ali ewaka nzirayo mugamba agire agende nga tetananziba. Wajo kireka gabbi ge tuba nago.
Kano genda okudde wa Vincent. Now Vincent nawo omuntu gwe mademanyi nti gwe nkabirako Vincent. Kikyate. Vincent ombulira kikigwate. Vincent nemulyoka mpita mukomba box. Ne Vincent we bali mukama katala kwa muchezo Vincent. Ngenkoze. Katatenzi baneji. Vincent gwe nompita mukomba box atenga nali nava mu box nga nadda mu sepiki. Wange. Gwe gundi. Ebintu byowulidde. Kirayika eddoboozi lya otakwatanga oli omukazi obedda yayogera. Obedde owulira nga nze ngamba nze nkwagala era ne mugamba nze toyita na mukazi we mukomba bokisi. Kati ate ogamba otyamu nkuvumya okukomba ebbokisi. Banaye. Kigambo kyange. Okujja nga naawe okoye bukoyi. Eyo. Alenze bana. Wegala kudda wammwe. Twalo mwenda nga sijiina ezimutuusa mu baasi. Inzo omukazi asukka 12,000. 12,000 ng'owamu wasukka 12,000. Ani gw'ozannyirako. Ate munnange bwe nalijjako olwo n'abansigazzaaki. Mugenda okwanjula buli omu bamutwalira emitwalo 9 bwe muba abantu 10 kyenda abantu 11 kakadde. Kati abantu 5 milioni 5 mugenda kwanjula mukazi transport just mufunye kibasi alidde Nzamire mpulira sanyu mpya limbo 5 temunagula bintu ngoba tokyayanjuddwa kubulya sukali bamuongeze nchane eggulo nogenda lero nga bamuongeza nogenda nchanga bamusiza bane omponyeza cha ye mama nnono nja kunywanga ye mama wa Mirembe bamuwereza kasawu ka sukali abadde nga bamuongeza mwana aguze kasawu yakasimbula kati byonna bituuse bulungi bambi neyanziza neyanzeege webale kuba mukwano sio sikirabanga bannaye nze ndi wano sikiseetegera nakwetegeera kiki Mirembe kyankoze kyogaba bino byonna yabituwadde sukaali buwunga butto ebira biri eyo biyitirivu migaati byonna bulubandi byonna biri eyo bambi nze binsobedde bannange baba Mirembe nga atwagala atuwonyeza tugenda mu maaso ye mama wa Mirembe tusooke kuswaki oba osooka oyingiza ekidomola kino butto balese endomola tugenda maaso kakano ogenda okuva eyo abaniga b'okukyalo baabano laba kamuzibe katugobera kati ate ono omuzibe alagawa naye ajja kuwulira ddiru zaffe gwe kano osiri walo dda wamalaga wuba wanakanisigala awo stupid amma tugende bakakuba engwala nga nsava kakati gana amakubo edda ga mwami ono baleeta ku caayi ate bannange kituluma nnyo bayite babalekedde sukaali ewe bale mwana nyoko nga tavaayo ali munjo saamugamba nti ajja atule wano nga anywa caayi kafeero jamado ligino nemuzi mvudde naye kiri kugombola gwe obutimba abantu balwanira bulwanire anjira mbadde ndaba abadde nakyokutte yali yagaana oggula obutimba mu nju yalinda bwakugombola bagaba badde bagera naye gombola tebabumye tafuna katimba naye ate musajja ono kunkekkereze bayinza obbumwa n'abutunda omugaati muwala omune yabituweereza Mirembe kugaya Mirembe kyatukoze wano ulira atuweereza akasawo ka sukaali akasawo k'obuwunga ekidomola kya butto biriwo emigaati bulubandi byonna biri nyumba biri munju ebintu kati ebintu kidomola ne tubanga tulina ekidomola butto tebugage kya nga bugaga kine mami naawe buzibuzibu ate butya lindako byayawukana nekiwalabye kumbe embozi ezizze ku ssimu ziraze nti Mirembe kati omukazi ebyo omwana ebintu byatuwadde abijjeewa Mirembe n'asinga kiwalabye omuntu bagenda ne mu kooti ne bafuna gundi balooya mukazi najja asinga ebintu n'abyeddiza byonna mwana waffe yali mu kintu wandisanyuseeko ndi kazooba ekyo kye muyita okusinga mwana kubba bubbi
kyemugamba mugati sisobola gwegulira tugambe embu tulina sanyukira mu bubbi bagende bajogerere wenna ojjo obitiganya gundi mbu mumpadde kyayi sukaali nze bulijjo namanyina kyayi wange omukalu lwaki mumpa sukaali ono ow'ebikolimu kituufu lumonda ne taliyo nkugambeko niyagala emigaati gyo omwana n'afuuka mubbi omukazi simanyi n'olaba ekikazi mpuliranga n'apatayiti empeddeko ekikazi kasasira omwereero no sijja kubinywayo nekisanyukira ebikolwa eby'ekibbi obubbi kumbe nalimu n'elementi endala ye tasobola bigula ebintu ebyewaka kituufu naye musajja nantabukira onaali wano ne Mukama Katonda lwaki tonziriza amaaso lwaki mbonaabona lwa butalaba genda muwanguzi ate ogubadde bantegudde engwala balina amaanyi gaabwe naamu naye tonyigira bonna kasitaffe bwe tuli ffe tukwagala yitawo sajja ne bamutwala egenda maaso ezaaka kyokka kirabo kumbe kirabo mwana gwe guba neegwe mwana gwe olindeete obuzibu olunaku lwajjo lwonna saakulabyeko weeyisa bubi ate olina kyewankoze naye lwakuba sisita wange ow'e Kampala yabadde alina byaweereza nga bali mu kweja vaana ewaka zanyo kale tasobola kuleka ndi avaawo ng'ali bagize ewaka bali bulungi naye lwakuba bambi bayawukana n'ebbaawe ebintu ebiri eri munaye saagala bituuke ku ffe laavu yaliwo mubali naye musajja najjawukana ne mukazi mwannyinaze muganda wange abasajja abasinga obwo niye abasajja ngaba bakyala baabwe baagalwa bwabwe budde bumala naye gwe zaaka olimu awo awula zaakayo muyitirivu ate buli wabayogera naawe awulira essanyu wano nga wano awulirawo essanyu wano owulidde gwe kadi nazudde kavenda lino teri kamyu ate teriwalewa muddo gwalombugo gwe twala eri naye zaaka ebintu yo jawa nkutwala enkulageyo amuteganga ku luzzi teri life enyuma nga yakyalo ate omuwemba gukwata owulira ate wansi waba muddo kati jawa nkutwala emuwemba tazitowa teri njovu eremererwa masanga gaayo kati waliwo eyateeba nali sisuubira akaseera kano maanyi mapya alyena ali mu kintu kyokka maanyi mapya naye fulira simanyi bintu byonna era mu mutima lwaki bye twayogerako kiyogera mmanyi naye naawe nakugamba nti ekintu kino nyakibe nga tokirwisa naye okyebakamu webaka mu kintu kyalanakani oli awo oyo yanyoba ojja kukugulira kiki kikulu maanyi mapya olaba maanyi mapya nze muyayi ibadde nagikolako dda naye ensonga eri egyo wulira nakimuli yekka nze ntya ebyamaanyi mapya singa babimaliriza naye nakimuli nagamutiisa nkikunyuwa nakimuli omulaba kiri kyali kirooto twali tuli mu kirooto nendoota ngenda okuva mu kirooto nze naye nga tubadde era mbwali lubuto naye luli kyali waŋŋamba nti yali laddu ate kali kirooto waŋŋa laddu yakanga n'otomera ekkomera ne limenyeka nkugambye era ekirooto ne laddu bifaanagana bali batambula bombi ba Luganda nze omuntu nagenda okuva mu kirooto nga ndaba ekkomera yalimenye owulidde olaba mulongo era siyinza nakwagala njagala nakimuli nga nyagala nakimuli okudda ku nakimuli naye nno ssebo naye yafuna ekintu kino mukyaki buli omu amuyayaanira oli nakimuli oba abeereyo abeereeyo nze nange neeyogeddeko ebyange byenjogedde saaleke ndyogaana obitunulamu onnimba ate nkulimbe gwenkugira onziza ndi wano okugamba onziza mu doyidoyi ate enkya ate luli ate ku wiiki ondimu aye simanyi oli mu January biki kintu eyo saala nnyo mbwale kagende kadde njogeddeko akantu kati niwe kati nosalawo ogenda kakyogamba nze osazewo okundeka wano mutaka ayagala genda nofuuka mu faaza oba tebamukkirize naye bweyisa kati ŋŋambyeko ogende mu bafaaza bw'ate oli awo nkugamba nobatabata ntowa tantiri oli waabwe naaka nebintu aye bagamba nti kyotali awo ekiwa banno kati oli awo
ulidde kintu nakani nzijaamu bongo nzijeemu ekyo nakyo nkimanye nti erikomera ndimenye tudde ku kirala full swing onaabe naabe kati manyi mapya faza kyasoma obwa faza nga olina n'omwana munnakimuli bwagenda asoma wa faza ono lyamusekerera olina n'omwana munnakimuli nkugambe it was a laddu toyawula laddu na byaddala bino bye byaddala byendikonze naawe byeyagala okugaana eri it was a laddu like akamyanso ne kiba wekityo ngendo gire komera limenye manyi mapya ogendo giranga ali mu kaduukulu manyi mapya naye manyi twala ndo kale tugende tuloote mutwala mbiro tugende ukirooto mama tugende ukirooto mama yegenda mu maaso nena nentuulaawo bwenti nempuliriza efirimu egenda mu maaso nendabira ddala nga pulaani ekati ewedde naye ate olwo pulaani B yo ya D sikutegedde maama buli muntu alina pulaani B olaba ono mutabani wange Kiwalabye mirembe engeri gye yamuyisaamu nambonyabonya bw'atyo maama kyasinga okwebuuzaamu buli muntu ekisooka eba pulaani pulaani ebwegaana ogenda na B eriwa nkubuulire maama emirembe kyeyakola Kiwalabye era ng'oyagala kati tebamanyi omwana Kiwalabye pulaani B agenda funa eriwa okumanya mirembe kyeyakola Kiwalabye kyamaanyi Kiwalabye ne walaba mukazi mukulu amulabanga mirembe oli Kiwalabye yata mirembe n'ayitawo kali buli mukazi yenna mu bbala amutya nange olimba Kiwalabye naye atuggyeko obutiitiizi ekigo ekimu kiti tekirobera mwana kutambula maama agamba nti Kiwalabye alina okuddamu alabika endi afuna omukazi omulala kati olaba nga fe abakazi wano laba fe abakyala tuli banjawulo olaba oyo bwe yamubonyabonya kati ate ayinza okufuna omukyala omulungi omutuufu omugogoofu n'amwerabiza byonna byeriyo ebikadde laba anti ye ngombo ya Kiwalabye ye nti eyalumwa ku musota bw'ogulaako niwusanga muguwa okuba enduulu nga gwali gukubozeeko ne bw'osanga omuguwa tugenda maaso nze mbadde nteeza nti twandigenze mu kisaawe bamajidu banaatusangayo mulaba muti tugende baganda bange mbabulire nyina kizibu kyaki taata akyuma akamwa naye okukyuma akamwa kitegeeza ki laba nnono naye gwopuliddewo nti okukyuma akamwa kuba kuwunya kamwa ono omwana alina ebizibu ku kitaawe ate alina tabamiruka ejabiwawabira ebizibu ebyo kitaawe ennaku zino akyuma kambu wabutasenya era kiga kireka kitaawe otasenya naye omuntu okuba ni akyuma akamwa era kiva ku butasenya nkitegedde taata waluze tasenya tuufu sirangako taata ng'asenya omanyi maama egenda maaso ku nsi kuno abantu batono nnyo ono bamugamba akomewo wiikendi bamutwale ewa Kiwalabye okwawukanako n'abo nze ng'omunjagaliza mwanange awo bootegeeza ki ate ulira Kiwalabye abadde mu nsi y'abafumbo era ng'awangaala mu bulamu obw'essanyu obw'abafumbo laba ate mu kaseera katono nnyo bw'ajja n'ajjulukuka ate n'adda mu bulamu bw'ekiwuulu ono afuba okuleka ndi afa nnyo ku Kiwalabye eza mubeezi mwanange nze nsobola ate okumufunira omubeezi sisobola mbu balina omufunira omuntu wange omanyi mirembe ono yakosa nnyo Kiwalabye yamulabye ennaku mpitirivu ono ate afuba nnyo lwaki omanyi bagamba teri alumirirwa nga talina kigendererwa ono afuba nnyo kuleka ni Kiwalabye taddamu kukaaba tugenda mu maaso naali musemberedde kumpi banaye nze maama kyembadde nteesa nandigenze ntulaba muntu ono nga mutereeza mu layini bambi nadda mu bulamu bwe mwana wange ng'oyise wala
maama akiraba ayinza okuba nga effumu lyagaludde alina ekirine kyayagala okwasa naye nga yeefuula atakiriiko zukulu wamma mutawaana mwana wange nze sirina tabbu webale nnyo maama akimbuliddemu ensonga ze kati nze nandigenze nemba nga omuntu ono mulabirira nebaka engeri emba nga mukomyawo oba okufuna omuntu oba omufunira omuntu oba okuba ntu tugenda mu maaso era wano mumaka gaffe siwe ebyasooka kakati nesse bugenda okudde nale Kiwalabye oli gwayagala okulumba wona ali eno yeegayirira ne mukazi gwe bannange nenkulekera emaali era notamanya nti nali nkwagala ne waaki munnange onneegobako obwenkanidde awo lwaki tonzikiriza ne tukomawo ne tuba fembi bwana gwe nga mpulira ekizibu nga ndi eri oli eno kati onyiririra basajja balala obigulirira basajja balala leka nkomewo tube nga ndi mumaka ngomanyi lwaki nagenda ne ŋŋamba sijja kutwala kintu kyonna kankireke nga akimanyi nja kudda naye bwobanga oganye okuba nti oŋŋamba nkomewo nze kankugambe olaba omusuma waliwo omuntu gwoteesa mirembe n'emirembe mirembe ng'erinnya lyo munnange lwaki otunulanga sheitwani nange nsuba okubeerako naawe mukwano byonna byogedde mbiwulidde era gwebale kubyogera naye abasajja abasinga sibeetonda nze netonda oba bakiteeka mu kacupa ki bambi biki naye wekiba bwe kityo bwemba nalikola chaputa yagamba waggalawo chaputa aba agiggadde tatera kuddamu kugibikula kuba batakyalina byaginoonyaamu echaputa eba nkadde kati ali ku ssuula mpya era ssuula embaaya amekuwa mbere kyogamba tonsonyiye nengera omuntu kati omuntu ono ogamba oti akusonyiwe nga gwe wagenda nga gwe gwasobezza byaliwo n'olw'ensonga eyo laba ono omukazi si mwangu mbadde nsaba okwate obukakamu n'emirembe gy'oyingizza wano obukwate osituke bulungi uliriza ofulumuvire ngambi amugambye oba oganye okutegeera kino teri kyakulowooza situla empale zo osituke ove wano okay kakati no kibadde kirooto mbu omusajja azze omwegayirira mbu nange tandise okuloota omusajja ono atandise anyookeza bubaani pulani B ediwa kakati kafero jamaada saagala nasooka ayitawo bantu kutandika kutusirwalirako bwesiruwalizi wano atambuza maanyi saagala yasooka n'ayita mu mpita tali ya muzannyo firimu egenda maaso laba amaka ali eno yeeyagala mwana muwala embeera yeeyo naye mbandi wano nga Kiwalabye si ono nga Kiwalabye ono ng'ayagala kudda kati ssebo emboozi yakyuka ng'aginyumiza ono bye yaloose ayogeranga ebyaddala ebyaliwo mu Kiwalabye yazze Kiwalabye ngazze kwendi yajja kwendi nali ndoota naloota akomyewo naye ate ekyo kakati mirembe nti alabika Kiwalabye alabika ale yapulaninga ayagala kudda alabika embeera gyali emukubye ekyokubiri Kiwalabye mulogo nnyina yafa bulogo eddogo lyasindikira lyalemwa n'afa dogo lyamuddirira n'afa kakireka ne Kiwalabye atandise okundoga naye alabika akyusizza ku musawo gy'alaga ono w'amaanyimu gw'alala atandise omuloota naye naye Katonda wange andaga kati Kiwalabye aba ayagala kudda ayinza okudda ne pulani ndala kati kye tulina okukola nfuneyo omusajja omu wangi
omusajja ogenda mujja nga tebalabika abasajja babbula naye maaso kanaawe kuŋŋamba maaso abasajja babbula bamande tebaliyo bakolinizi nti ate gula mmere waka nze omusajja gwenjagala si wagula mmere si wakunkola nviiri si wakungulira buli kimu nkirina nze ngenda omussaamu essente ndowooza mulaba embeera eyo abakazi be batyo babeera saagala musajja n'atuuka embeera n'emutama embeera n'emutabukira n'atandika okwagala okuwasa kati ebintu byonna bigenze bikyukamu ayinza kulemwa egenda maaso ogenda kumpaamu obudde naye nga si kanene nnyo naawe akadde tekagenda kubeera kanene mirembe nina okufunya omusajja akugyamu egenda maaso kuba ebbanga eddene Kiwalabe tuyinza okuba tumuwagga tayagala balweyo nga tannafuna musajja banaakoma okulwawo Kiwalabe ayinza okudda Kiwalabe tadda balina ofuna omusajja yanguwa era yanguwa banoonye kaŋŋende ndabe vundi ono baana asuluku kale ogenda okudda eno wabula mwana gwe mannaye mwana gwe ku kyewankoze maanyi mapya ali eno kansooke njiwewo ekikajjo kino ngweko kala kirengekaka eyo laavu y'omukyalo yamutute mu luwemba takyagala kumuva ku lusegere kakati okuza wano ku muyembe guno kuleetedde ensonga nkulu nnyo yabyanfuna ate n'okwongera okunyweza emitima gyaffe awamu ebbanga lyomaze ku kibuga nkakasa bulungi nnyo kyobadde okola si bwe kiri ono ye maanyi mapya basi wuliriza maanyi mapya toyinaayo ssente enterekezi wajja nazo koyinza ne bwe busente butonotono bwoyinza negattirako kale tubaako kyetukulaninga kubanza ebirowoozo byange gyoli binene kaba nange maanyi mapya olaba maanyi mapya kale nagenda ove wa kizibwe wange omanyi byagwawo mangu awo naŋŋamba omanyi genda mu kyalo kati sente nali mu banja nyingi naye zimu teyazimpa ate endala ze yali ampadde nali na mukwano gwange nga zenkola zemuteresa kati sasobola kuzikola ki kuzijjayo kuzimujjako naye we nagenda okugira nga ninawo emitwalo ago abiri gogayina genina era mu bulamu bwange anina mukwano gwange awo minwe musajja musuubuzi nnyo minwe mumanyi minwe yaŋŋambye muole emitwalo 6 ampeemu 2 mu luvannyuma lwa wiiki ezi kati ate nze sente zo nambadde nzitadde mu ddagala lya mbuga zizo olengera emmanga nga sirina bulungi sente mbaddewo na butwala 4 butwala 5 kati ate bweŋŋamba nti 2 ogayina then tugatteko bugasi emitwalo gya 2 tumuwe 6 tulindeemu 2 ate zonna bwazimpa ekigendererwa kyange nzikuwe omanyi wozikuumira sobole okulinda ekintu kyamaanyi mapya ngonjagala nja kwagala efirimu yino tugenda maaso bigwerawa kakati nogenda okuva eyo taata nga asooka ayambalira ekanzu ye bano bazanya n'okuzanya chairman ebigere bino byolaba bintwala mu nfunye obuzibu ewange eyo abadde agenda n'abachairman kyagenze ne kyekuŋŋaanya ne kijja ne kyekate wange bweddu ewe wagudde ekizibu ekinene muwala we yabbye omusajja jo ewange nze sibbangako simanyi mwana jjajje musaayi gwakubba bugaga byo byonna byakoledde ebbanga dde ebintu omusajja byonna byakoze abaana we bagenda mu basajja babagenze kubabba olwo mutawaana kinsonga kati nsonga kirigiza ati ensonga yo saagitegedde kubanga tamanyi lwaki omwana we yayawukana nebba yajjako ewange ebyo nno nabinyonyola nnyina kakati ate nze nyina yanyinyonnyola
konza kange ndabe kyama kati no ebigere bino kati okoze otya ulida ekyo kyenyini kyekibadde kintwalewo ompe ku magezi nkoze ntya kakati ekizibu kiri kimu kujjanjaba ndwadde gwe nga tonnagitegeera okitegeera bulungi kubanga gwe kati nkulaba oli mu kunoonya ddagala naye ojjanjaba endwadde gyotokola ki gyotomanyi kati amagezi ga mulundi gumu kwate ekkubo wesse mu ddene ogende wa mwalawo omubuuze omutawaana kiki ensonga okutuuka okusajjuka okutuuka ku sseeryo akubuulire abadde ayagala atema emiti gye ne kyamani w'ekyalo n'abantu abawera agenda abawanyula omuwala kibooko kino kyamani kyaganye amugeesa okugende muwala omubuuze ayawukana atya nebba tomanya tosala gwakawala muyinza okugenda ku ekyo okwogera musimanyi mbu omuwala yabbye ebintu by'omusajja naye ng'ate omusajja naye alina ekintu kye yakola owulidde kali sooka woogende kweni kale efirimu tulaba pulani B chairman efirimu yino webale kale afande kyenje ntegeere envizo oyina mu mutwe sizabwe kale no omanyi bagamba mukadde magezi takubulira kya mukaddiya kakati nebigere naye okomawo nombuulira anti ekibadde kintwalewo kiwedde okomawo ebifudde ebifaayo eri enja kujja tuli kanzire wange tuli mu kalulu katuwuuba nze ebyobufuzi byannema kalulu katuliwo era ngende eno fulongo neŋŋamba oba okutewa kati ensonga enkulu kyama azirese era tuli mukyama buno bwe bulamu bwange bwe bulamu sente yavayo talina kyalina naye abayaye bennaku zino naye abayaye naye kazi noke babibbeko bitegeere namuka sente nagaana naye sente ebintu bize bituukawo sente nazina kano ke kasuwa ke nnina mu bulamu bwe ketulina ndowooza olaba etuna omusajja gwenkwaga nange mazima naye banaye kino ekisajja kimenya amakomera munange gira akasente kaffe muneeto kakwata bubi munaye mwana enkwegene alenzi tonneesiga ate ayagala ayogere ng'akutteko kuba oyinza okyusa ebirowoozo zino sente zaffe tujja zirwanirira teeka ene wansi waliyo ebituli teekamu ene gaaggulo teekamu ene bebi kulaba eddamu mu kiwanyi kasirwawo kangende muwole ova ku muntu apapa okugenda okuwola omuntu samati ngenze naye nkomawo mulengera wano ennaku ze sikyakutegeera tokyagala kundeke njagala sente zaki ezakameeza ono ennaku zino munyiivu kozikwata ofune ezakameeza najjamuwa ezakameeza siwalirangako ku mamayo nsaba ezakameeza sagano waba bakiwandikawo nti nze nno zireka buli lunaku maama owaye nagamba ekiwonya empi ekikukuba sitaata kameeza lwaki okwogerako genda oyiyeyo omulimu okuli okazi bakula n'abasajja bakuula owulidde oli asasula sukulu fiizi zaffe musaasiremu olwolumu genda oyoze engoye mu bagagga nja kukuyamba n'atofayo mwana we kwe n'atafayo aba musiru naye nze engeri gye ndi mugezi nfaayo nsonyiwa sigenda kukiddamu bazaala jiniyasi sigenda kuddamu nja kusanyuka nga temuzeemu kweriga gwate munoonya wendi we mweyolera tugenda maaso egenda maaso laba amaka amakambwe kati makambwe gano omanyi amaka kitegeeza amakambwe bano inaga okunoonyeza omwana okikola otya kweni kikyotalaba owaye maaso kikyoleese kino ani oyo ate abalakita baba n'obudde bungi owulidde kino ekimyula yawe atunula ate alikamulesi tegaliiko
Kale kategaliko. Ye bannange muli. Leba neji ndi muneji. Amuletedde eki. Tusewa. Chokandanga wena. Chana kirese chicho gwe. Mazali. Wanyi. Yatubayo makava. Eyo kitegera ndiridde ulenga kanzije kana kalimu kamalirize. Wanji. Eya mwana anoli wa best kakati ochagala kigwe kityanza bakomera nga menya buli time. Kuma cha mutundu olweggulo n'ekiro ne kumaliri morning glory. Wanji. Basajja bonna. Mwana ayinza kugamba Katonda alekyakola mwana. Kitegera. Olaba nze ndi emyufu abiri n'endebe ya milioni nako n'enzijuzaawo. Kali ngenda kuddiza kino mu ngeri yakoza muzigo n'emu kwa kyalaali. Nze mwana era ojja kubejjagala gwe kitegeera. Ngenda kubejjagaza mulire ngenda mubejjagaza. Firimu yino situka. Yagoba omusajja ewaka katatandise gwa mu bisomba byuma. Situka bakulabe. Wa kale atalina kyolabe kyalaali kiri munda. Ekyakabi era kyuke gwire pamanyi ga propera. Wabadde yingira. Gwe bwabadde ja wayisewa. Wayisewa? Ngambe wayingide wazengo ita. Twayisewa no ne tugwa mu ewa. Kati wobo ita ofulume ewa. Katero akimfuluma ewa sinza tawanyikanga kajobu sikamaliriza. Fulume bweru. Kali wampe kida kya tulampo. Fulume bweru. Ne maso sema diru emfu kati tebampadde kida kya tulampo. Gende bweru twade bisati. Omulinga abadde amanya ate ebye. Yagenze okulaba akajini k'omukazi kakaddala. Omusajja mukuleete. Nkuleetedde omusajja. Ate omugoye bugobi. Gwegala seba ekituufu teri musajja ng'ali ku alaali okujjako oyo guweefuulidde alaali. Naye ate gweyagala bali alaali nga laba bafudde alaali. Tuma omusajja n'omuleetera. N'olukondetera omusajja alinga alina entambi za sitoovu ate obutambi tebunnakula bubadde bukyali butototo. Obutambi bwa sitoovu. Oyo n'oba naye togula ntambika. Buli mwezi muba mukungula entambi empya ku mutwe. Mirembe ongoba. Genda naawe watasobola kuleeta mukazi sajja ali mu makulu. Genda onsobedde busobezi ondetera otya naawe ekitaagululo ekyo. Amuleetedde ekitaagululo. Kangende enjiyo omulala. Inakuleetera kawuki. Ate abaniga abalwawo okwoza andaweya. Leetera kiniga nnyini andeetera ekiniga. Jewa. Kyonna tekiriiko wudhu stupid. Tulira nakupira. Awule meme musinduukirire. Sajja kugwawo. Laba ekiri eno anti laavu y'omukyala. Ono addidde omwana ayagala ali mumuyigiriza gaali taleeta obuzibu mu kkomera. Kubanga ayinza okukomera entebe eno kwotuula kubanga eyinza okutulusa. Lekana enviire kano jakumbasire kamera. Tereera gwe wali. Omukazi avuga eggaali mbatya. Ayinza okutuuka kukomera ng'ekufulusi zikyasiba bulungi komera abasibe. Zaaka. Njakayiga. Omukazi avuga eggaali mugirayo embwa nze. Kale olaba Zaaka. Olumu ngenda n'enzirawo ne neebuuza. Singa saakufuna. N'alijjawo omusajja alina obwongo ng'obubwo obuyiiya. Munnange nange ndabiraawo Katonda yabikola. Magero nagenda. Naye bannange abaavu baba bamanyi omukwano. Mu butuufu tosangika Zaaka. Zaakaliya. Yonna. Tegera kye bayita okutegu. Zaakaliya omuzanyisa we nyakwagala gwe. Yakwagala enjuba gy'eva ne gyeraga. Njagala onfune bulungi. Nze nkwagaliza birungi byerere. Wadde sina kye. Egenda maaso. Nakufunidde omukyala
kakano sebo ono teyajje wa Vincent gagga talanise omuganda yafunye omusajja omukazi omugagga omukazi ate Vincent ali mu size ya gundi siganye maaso omukazi badde omufunyire tuganye omanyi bagamba plan A bwegana funa ku plan B kati onaina mukomba box ate bwe yali ausigalo ba ausigalo sibabeera na mukisa gwa byanfuna mbu kukuba balayi sisobola okujjako nga bw'ogambye nti mukyala alina ssente alina buli kimu bw'abakkiriza okufuuka namba 2 awo nyinza okulaba engeri gyenkikola ulira Vincent kyayiiya kkiriza kubeera namba oli omukazi tayinza kubeera namba 2 nga yennyini wooda kanaawula era n'akimanya ndi oli namugee mutu adda muntu atali mufumbo kali ngenda kikola ntya ge mazima kwendi sente weeziri kati tukole tutya kyekiddako kati kyoyina okukola ulira amagezi engeri gy'olina abusigala ono mugambe abusigala mugambe olina gy'olaze atero mugambe mugenze mu safari mutukula tomulaga nti ofunye omukyala era gwe tomugamba nti olina omukazi gwofunye tambula butambuzi ove wano bw'oteeka kkaliro egenda mu maaso yingiza jjiya ng'ojjayo kwegamba ninye kaliro kakulaki mbenga nkabalansinga bubalansinzi kwegamba obavuge awe museku idling kakati nno maaso ekintu kino maaso olese pulaani nkugambye nze nkwagaliza zuukuka weebase nnyo abadde afuluuta bamuwadde pulaani bafuna oli omukazi ayina essente aye tomugamba nti eno olinayo noba ove mugambe ndi ogenze mu safari ate noba okoma obeera eddakiika 3 musuulire weeza okulya dduka mugenzizeyo mu safari kumbe era aba mu safari nokimanya aba mu safari ebyalaali abakazi abalina ssente baagala nga yafuba ofunye ssente ate kikukwata kwoki ayi ndo okufuna weweevu nga nyumi awe nga kanu naye nengato eno nga ndabanga empya engato yeri ayina shapi eriko shapi kikyate minwe sente kwolwo lwennyini ulira zikwata nazimpa yazireeta miliyoni 1.2 mama sente gwe baziwona yazibaddiza mba nakatambula ebigere naye mba ntambula nti nzikirira mu kigobe nti nsanga Peter ono mutabani wa gundi n'abavubuka abo manyi mapya oli yaŋŋamba maanyi konze wangi nasooka nkuba oluyinga simanyi naani alunkuba maanyi mwana gwe nalabe munyenyesi nga waliwo n'omwezi omulala ogwakira akumpi nga byonna bindi mu mutwe bamubba kyokumba tokirina okuleka kakati manyi mapya okumanya mugezi muzibu bamukuba nesente bamusanga nazo mbu yaddamu n'aziwola kati gwe yawa emiliyoni 1.2 agenda kubawa 240 gwe mukazi gwe oli mugagga nkuzalire mwana saagala kuli tonda mukerera nebugala ogenze Kampala mwekoyakoya emiliyoni 2.5 omwezi nga kutandika okuleka balina okumanya tuli bagagga manya omuntu gw'oli naye mutuufu amagezi galala okumanya azitoba ebigambo azitoba ebigambo dental formula sintegeke lwa bigambo bye jankulaga neraavu linnya munyonyi kwasigenda kugulira esingaawo kakano tuba tuli awo bebi bana ekikyate ng'olagawa niyani mbadde nsibawo ngende nga emulirwana wali nti wakansibyewo bakuwa ebisumuluzo ng'okomyewo kumba abadde asibye omukazi ani muyayaddaala kudduka ku mukazi bana ekikyate olagawo ekibadde kikupapya obutanninda kwe twafiiriddwa kwe mpa ekimuzo nkyusa engoye tugende ffenna kati ate wenaggulawo weba wenna akulinda oyambale kati ani anaakuuma ewaka ate ng'obadde osibyewo kati
ati mbadde njagala mane na bamulwana mugamba omwana mubalekere ebisumuzo n'oggulawo ng'ozigwe kuume waka weni ali wadde omaze osibawo atagwe ekisumuluzo okuumeeka mukazi abeeraka yekufulu yeeka mbuuza ogenda sulayo oba okomawo leero kati onookomawo nja kuwulira nga nkomawo wenaaba nnemereddwa era ebyokufiirwa obimanyi genzi mukufiirwa ate nga nali wagenda safaari wiiki ejja kumbe byonna abibala kati eriyo afunamu ng'akomawo ng'aga kituufu tuziise naye enzira wiiki ejja ku safaari zaakayo nomanye ekiriwo kali n'okudda eno yonna tugenda Kampala ono nga gyabulira ku baawe ne Kampala ogenda kukolaki munnange tugenda wakiwalabye ensonga za kiwalabye taata azikutte wansi ne waggulu simanyi nange taata yamanyi taata yanyiize ayagala nsonga zino zimaliriza nga kati nno gomanyi nti akasaka kajja kuddamu kamere kuba tukasumbuye ennaku zino nga tukasumbuwa kati ate wonodde Kampala kunukumawuddi menti oba oli mulwadde n'ombugu lwaffe luno lujja kwonooneka tekijja kusoboka sobola neddanza sijjalwayo nkubulidde amazima era ngenda kuba nkoma omwana bambi togera naawe ebintu bino ebyobutadda bibi mwana gwe ndigonjabulira ogeera ogenda ku mwana gwe togaana okudda bintu bino ebyobutadda ojja kunga kaabira wano kaakati waliwo yagenze ku kicuba banne bagenda omuleetera ekirenzi banne yalanirawo kutemi nekala ate ebikazi ekyo bitubba amannyo bitukuula ebinnyo byassungula okalaba wekalanika kusimayirenga kalina omukazi mu nju kumba oli kunkala mutete tudde awo njagala banenze njagala ebintu si bingi raba olina okuba nga olina ekyuma mutooke oli mugumu ekyo kizibu kyange ogamba nti oyagala kuntuma emirundi emeka olunaku siwali buzibu I can run asante ensobi abasajja bana ekyogeza gonjebwa ate bana relationship okumanya etandika bubi ekituufu gyeggwera gyandibadde etandikiranga naye etandika bubi abantu basooka kwegonza omye ogenda okulaba wiiki eyiseewo tomanyi nti omuntu ayogera ne besi wenena ogenda okulira oli ayogera ndi ajja ayogera sitiriyo kumpe yakyuka eddoboozi ali wano taseka nnyo n'endulu agikuba mu luzungu walala taseka nnyo aseka byonna aseka mu luzungu abalami bala emirundi bane mwana gwe koina ekyana gwe abadde asula eri muzigo waliyo n'ebiku bire kati ate nze njireese emirembe ngenda gikuwa emirembe naawe ojja kutya agenda okumwebaza bw'atya ne mwana gwe agenda okulaba nga ekkomera lino yeetaaga kumenya ntuula bebi ate naamanyi okubalabirira ntituula naye mwana gwe anyi kwendi ate kakati kayungirizi weebale property manzi tova ku mukazi omugagga ate nga kibooko ne balenzi bo bajja baku kati n'asooka atulano bamwamba yogeri kulanga ekkomera alaba oluggi komera alabyeyo ajja kulimenya mpozi naze seteeseteese tugenda maaso kati nga ekiriwo mbadde ng'enzogira eringa aye n'omunika naye akulaga nijava tali bubi mbadde nyala nsooke ngende ngambe bano abagenza okuba ettaka yiika ziri basooke babe nga baki kola kitegedde basooke batwaleyo akabaka akaba afu yakaba bw'onaaba okomyewo kale omusaayi twekebe naye tujja kgenda atukeere omusaayi buli omu amanye munika bootongo gwalina ali ku levo ki siina buzibu ekyo kirungi ayinza okuba olimu kaakano ayinza okuba ali mugeto wiponi ina omuntu ogwoyagala oyinza obula kaakano waliwo azze n'enkutu ze manya waliwo omugugu enkutu bwe zityo nze mbeera wano mbeire munange bulamu buli nabo balekera sina muzibu nange nenga akanzije waliwo ankubira obwani ono wangi
Ndio nategwe. Kiki? Ndi walako badde ogamba ki? Ulira. Sorry dear, sijja kusobola. No jenaze ngenda sulayo. Yazi kukyala. Uliziganya. Yagenda kusula. Right, kale kankule. Tujja uliziganya. Bila bulungi. Owai. Wanji. Pulidde ku simu ogamba nti oli wala nnyo waliwo abadde akwagala eno mugawo genda ssulayo olina bono omuntu gw'ozze okulaba mulirwana waffe oba ali okumpi gy'ogenda ossula. Nedda nze wano wenza okukyala wena ndonzo nsanze siriiwo najjendaga naye nyinzo ate ekyokusula aliwo obuzibu gw'ojja kunsanga nze nja kunsangawo nze wendi gwegenda gy'olaga ojja kuddawo nasooka n'alabanga ekirooto oli muzannyo oba osaagamu neddanze tewali buzibu ojja kunsanga oba naye kiki kyogamba oneeraliikirira bannange we nasulanga ewo tinasaasulayo wano ate wa mulala mpozi ataawo omugenyi azze kusula gahabula byetwabaze kino ekintu bane bukyangu baladdiiru kiwete kaliro kati waŋŋambye balancing ono bannaye uno omukazi yalina sente yalina amaka yalina sente yalina nankani kakati wembuuliza mirembe mbagenda mukola ati katame kyagenda kukola Innocent zuuku obudde bwakedde dda naawe ekyo nakyo nga kikulumya omutwe oyo Loozi Mugambe wafunye omulimu embalala bakwetaga ono amugaye gamba omukazi Loozi Mugambe ni wafunye omulimu ewala ugenda wala mukubira akasimu omugambe ate beera n'essimu yo beera n'essimu bbiri ono joza wapya omuwe endala n'oligolese wako omuwe endala bw'oba oli ojjako eyo eno kukyalako oba mu bw'oba oli wa Mirembe ng'ojjako eya Loozi zimu bw'oba oli wa Loozi ng'ojjako eya Mirembe tugende tukole ekyo gwe ate nkwagadde nnyo kali guno gufuuse mulimu tugenda maaso kakati naye abakazi bano bannange bane ate osanga omuntu nga ye mufumbi mukomba box amanyi okutereeza bbaawe yamulabirira munda watyo bano etubuuka mu kalaayi ne tugwa mu kyoto ye bigenze bitya bane omufumu amuziise ndi katalemere ku ngulu badde oli omufu yadde wa mputu tumugamba bakira bbaya agamulinde kalemerawo naye enseesiisa naye bannange abantu baziise omuntu abantu abadde alina emikwano gubaddeyo ombadde munda tugenda mu maaso naye kyenzudde okuziika kubanga kumanyagana bulijjo tokimanyi kuba ndabye abantu ab'enjawulo bendudde okulaba ba obi emulimu n'abaana benneerabira edda nzizeemu nemba sisinkana naye ng'embeera yaabwe ennungi naye kuziika kuno nga kwakunyirira emotoka okuziika nga kwakunyirira kuno naye wakati awo lwakuba nyumyamu badde tubadde awo n'abaana twasoma nabo wetusangidde bano bagundi ne banga bagenda kuntwala tuteme abaana batabani bannaalongo nti bagenda kuntwala eyo waliwo ekibira ekirina emiti emirungi tuteme ku manda naye nga kale emiti tugitemera ennaku 5 ne tugirina ne giwotoka ennaku 2 awo ne twokya ekyokero ewiiki kati ojja kundaba nga tulesa amanda ago ate balina okugawoza kubanga ewiiki kugokya ekyokero naku 2 kulinda miti kuwotoka naku 4 kugitema size weeks 2 deyo nga nkusubwa newa nekino kyawusigalo kinyirira nga gwe tomanyi nege mwana gwenya kulinda wenero ino okunnindira ddala ogattako ennaku 4 zile ez'okwozaawoza amanda batulina okuganjala n'okugapakira ogwo gwe mwezi kati mu mwezi ajja mulanka mu lunaku lumu tofaayo kanessanyu lyange mwana gwe ate abasajja they can pretend egenda mu maaso kakati no saagala kunsiruwalirako
Owai. Olwaki onjalire? Mungambe ogenda sula nkundete mufaiso gw'abagenyi. Nkugamba nti ngenda. Nze ngenda sula mundira ababbi bantuukireko wano. Bwani agenda bagenda tubba leero. Ntiwagayo ogenda sula tewazze kukyala. Nazze kukyala ne banne omugenyi wajja n'omwalira kati abagenyi banne bakyala gwe mubanno mate mbanyumiikirizaako. Olina okunyumiikirizaako naye nga wenkunyumiikiriza. Leka naawe mpozi nga woyala wano tusula offembi. Kanaawe munne. Ate muzanyo. Ya talina mmanyo Katonda gwawedda ennyama. Wamma jangu okyale. Tekirina buzibu. Tukumenya amakomero kiwulire. Nambozi kinaawo. Genda okuddayo nga butayimbwa bufu. Vaayo tonzunza vaayo. Oyo nno omukazi mukambwe. Naye bino nono omusajja alina emikisa naye tamanyi. Kaakati tuba tuli awo. Efirimu wetandikira waawano. Ono asitudde mukazi we muyiteewo. Tuleetera maama mukulu. Munnaye maama muto. Munnaye tusanyuse nnyo kusanga naye ebintu munnaye byajja bubi. Yafa. Munnaye kitalo nnyo ekya muganda wo. Kitalo nnyo ddala ojja kutusaasirira ddala ojja kutusonyiira ddala. Wakati we nange. Laba. Fusebo. Kituufu ddala kubanga ebintu byonna ebyali muto wange bye yali akolako byonna baabikwasa nze mbitambuza. Webale nnyo. Kati nno ensonga zonna nno yasigalamu. Tukuta olugendo ntambula ne tujja. Tebalutumidde mwana. Ono golaba ye mukyala wange saamanya. Era ddala teyamanya. Omanya amanya gajja saamanya teyamanya kuzaala mwana. Yono saamanya. Munnange mwana yatukola ekizibu munnange nitugamba katujje tulabe munnaye nga tujja. Ono kati mutowe muwala wange kirabo yuuyo. Abamuwala. Ono aba kirabo kya buli ono kirabo kya Zakaliya. Oze era namwe era kambanjulire ono muyinza okuba nga temumanyi. Ono ye muto wa Kiwalabye. Mwami kozi Kaliba. Yoyo. Kakati Kadiba naye waali muto wa Kiwalabye. Naye no ensonga etuleese eri emu yokka bwete. Twagala kumanya kyava kuki muwala wange Mirembe okwawukana ne mutabani wamwe Kiwalabye. Ulira gafa abakulu ebintu abakulu banakubaako kye baamanya kubanga abantu edda ensonga abantu baalemegananga ne bamanya nti bano tebajja kukwatagana ensonga nebanga eri bwetyo. Maama Mirembe ye nnyabo mukazi wattu wazaala omwana ondali munna amanyi bamuwaana akubuulire maama senga kirabo mwana oyo munange singa tewazaala mwana kizimba wandibadde omere ekizimba mu lubuto. Kyogamba omwana wange ali kizimba. Omwana w'empisa talina. Era mwana gwe omukazi gwe omwana gwe wazaala omukazi n'alyoka akakana ku muganda n'amuvuma. Saamanya sirika. Nakugana okwogera nga nange njogera. Mulengera towulidde oli byabadde ayogera. Biki byayogera? Mbuze nze omwana wange tugenda maaso. Abaana b'obozaala bakisiraani. Guwakira kikyamu kikyayogedde awo. Naye taata lwaki tulina mpisa? Muli bantu bakulu lwaki temwefuga empisa zammwe muzirese ne ku bugenyi. Naye gwe tolaba nti maama we yabitandise. Tugenda maaso. Nti ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente okubuuka. Kirayika omwana eri empisa azijja mu bakadde be. Obwedda twogera nga tuli binyonyi. Kumba obwedda ndi nkaza lujja mu binyonyi bibannange kale kambuuke ndimpa abaana. Nedda taata. Nedda tetuna bambi bano bampisa. Eza kinyonyi. Munnange tetugaye nti kinyonyi naye olugero luno lugwa mu mbeera bweti. Mu ngero zonna ze musazeewo olwo lwe mulese essaawa eno. Era kubiriwo agala kunnyiza. Musonyiwe. Famire enno ssebo olabira ddala omwa era banneeze mbabuulire okuwasa omuntu sooka olabe ewaabwe. Azaze asonyiwa abasobya.
ensonga yabaleese wano bwe mwazze wakyamu maama yabagambirawo maama wa Mirembe yandibadde ayita Mirembe n'amutuuza ensonga okuzoogero zitegeera obulungi wano webaze balina okujja ekyayawula abaana mwe bandi bamani badde muyita muwala wammwe ne mumubuuza lwaki yanobeewa omusajja ekunoba lwaki yagoba omusajja n'amubba n'ebintu ffe twabibalekera ffe twazaalibwa tulimu eno embeera era tumanyi tulina obiramu bwe bulamu bwaffe obwo mugende male nomukubira saamanya sirika kuba tewamanya sirika tolina kyomanyi saamanya tewamanya maama nga asooka akuba essimu mutaka ali eno sooka bagiwulugumya alo Nyabo Mamuto Kiwalabye mwana ngo oli waka mama wendi waka wano waliwo abagenyi bo atutu mwana mnai mama abagenyi bano bagenyi bo abagenyi bano bazze wano bazze bakyamu nze mbagaye wano emuze siwe mwina okuba maama wa Mirembe ne mbagamba ne kitaawe tonolera nze mbagambye bali wakyamu era mbalagiridde bajjeeyo wo baleke bajje mama twali tapu amugambye bajje kale mbalinze tugenda mu maaso ajja alina ofuna ndetera asidi wano angalaki neno azze agala kulaba gende agala kuntuga abaana ono tebabeere bangu nja kubawa ekitundu ekyokusatu enkya eno gyobadde olaba pulaani ba mu bufumbo bobala nti oli ku pulaani naye nonyayo b singa giwunya nate nga bulijjo eminze badde nkukoleza zigenda mu Jamada Videography wali kwena gye center shop number B22 tubagala nnyo mwe n'abawagira ebina Uganda mweraba